mwabale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda lifestyle amanyanze asiga murishide ngenda kubera nga nkubulira ebi biwawulide ko notabitegeera ogenda kubera nga obitegeera to binyonyoke kumukuto guneno gwenyine goliko amajukiza goina tawanyizibwa obulwadde oba ulcers pressure sukari amanya agali bebuka n'abasajja nkusaidye ekisenge ate bitambula bulungi baagala okusala omugejjo oyagala kujjako mikono gyokka oba lubuto eddagala neno olya abo ate n'oba bwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze w'ekibiina ekya NUP ali mu ssanyu oluvannyuma lwa Beene Ssaabasajja Kabaka okumuyozaayoza n'omwagaliza ennaku enkulu Ono olwabadde okuva ku mirimu emitongole gye yabaddeko yagenda kawo mu ggwanga erya Bungereza n'agenda e Germany n'atulaga nti yagenda kudda mu Los Angeles mu ggwanga erya Amerika era bw'atyo yasobodde okubeera ng'ayanguwakomu wanene Uganda yetabe ku kivulu kya mukwano gwe King Saha munnange bw'atyo obubaka bwe yamuweereza bwamusanyudde era nga y'omu ku baafunye omukisa Beene okumwagaliza ennaku ennungi kirungi nnyo tekituukikako kati mu mbeera bw'etyo mu Bobi Wine era ku kivulu ekyo ekyabaddewo ekya King Saha y'omu ku baagenze maaso n'okubeera munnange era nga bakola amawulire King Saha kennyini yakoze amawulire nti yakubye ekivulu ne kijjula yajjuzizza abantu zaagenze okuwera ssaawa emu nga toyina woyisa kigeri abantu babadde bangi nnyonyonyo kitegeeza ojja kigerageranya nga wali en skin ku saa 11 wali wajjudde n'ejjukira nti Freedom City nfundamukko okusinga ku Africana we yabadde kati ono ku saa emu nga tickets nga ziweddewo bwe babanga bakola tickets 8 eza ordinary 2,200 tickets ne ziberanga 12 eza VIP 2,500 ne table 40 zaabadde ziweddewo kati abamu kubageze maso nokubira nga bamusupporting nga nibagula table omugagga Godfrey Chirumira oyo yabadde ku table kwabadde ne Edlisa Musuza Eddie Kenzo Rema Namakula nabo babadde ku table yabwe nga aliko ne ba B2C soldiers then Bobi Wine ne ye ku table yabadde ko ne chairman Nyanzi nabera ko nono amanyikidwa nga Nubian Lee kosa ne Dan Magic na abalala anetabo endala era zabaddeko bantu bangi nnyo so ababadde mu VIP baunzisenga nabo bayimiridde kiraga nti na abantu badde bayitirivu abamu bazirise olw'omujjuzo jukira buli mubeera nga mwenyize bugu mulibeera waggulu nnyo era bangi nya bagenze maso n'okubeera nga basanyusa abadigizadde bazze okuwagira King Saha naye waliwo akatambi munnanga kagenze maso n'okubeera nga katambula ku social media Omchala Rema Namakula yaze ananyumya mwawu ne Bobi Wine oluvannyuma era namwane kuhaga ngayo mulabawo kati abantu bagamba kineno kyabeewunyisiza nnyo omuntu okusisinkana taata w'omwana we n'atasobola kubeera ng'anyumya naye naye n'agenda w'omuntu omulala ne banyumya namwane haga kyewunyisa jukira Eddie Kenzo ne Bobi Wine oyinza okugamba nti saawa zino tebazze kwasa bulungi Oluvannyuma lwa Bobi Wine okuvaayo abayimbi bano n'abagamba munnange temuteekeddwa kubeera nga musabiriza ku kintu ekyammwe temukkiriza kubeera babbeega ate Eddie Kenzo n'avaayo n'amwanukula bubi nnyo so mu mbeera bw'eti waliwo n'agayitiŋŋana nti Kenzo yayagadde okujja okubonga ku Bobi Wine naye eggaali ye ekulemberwa Eddie Mutwe n'abalala ne bagenda maaso n'okubeera nga bamuziyiza obutatuukayo so mu mbeera bw'etyo agolowooza kyawulikisa kitya umutima gwa Kenzo okulaba nga mama w'omwana we oli gwasobodde okubeera nga alabawo n'ebirala nga emwabirabye mu katambi kati mu mbeera bw'ekyo Rema yabadde ateekeddwa okola ekintu bw'ekityo kubanga naye omwaka guno ogujja tusuubira okuba nti naye agenda kubeera nga akola ekivulu so
Trending nga bweri, Bobi Wine munange wa kuteka ko mukono nga walabe Big Eye we yazi na chamule ekivulu kitegeeza nti akajoboka sambye nebyobogenda okola babigenda kubeera nga biyitamu. Yapostinga postinzi n'agamba nti nno ansaziza mu byonna byonna bye mbadde nnina okukola nezijja nsobole okubeerawo ku show ya mukwano gwange King Saha naye n'olaba nga saawa zino twogera comments ziri mu kasanvu. Kitegeeza Saha waba abantu akasanvu n'waba afunyeeko lukumi n'agattiriza ku byabadde ayina ennyongereza tebeera ntono. So yabadde omutesitesi w'ekivulu kino ne Yasin K Events era ng'asobodde okuba ng'akiteekateeka ne kiviirayo ddala nnyo. So katusuubire nti nno omanyi bino ebivulu buli we bibeerawo omuyimbi ne reeti ye ey'akasente erinnya. Saawa katugeze waba abadde ku miliyoni 5 mweno festive season gye tugenda maaso okulinnya paka ku miliyoni 10 ku 15 kubanga bw'abanga ayina numbers kicho obo mugamba service nga show enegulawo yesinga okudetermininga chi ekina dako omurasodo okulaga nti africana eboze kati gwe obo mugamba nti no ntadde musede nyinje isivulu simanyo bakinafuno bakitekifune obo omunyonyora biki. So waneno atumusubira okubera nga olunako lwalera agenda omukono ataveyo ayerekereyo lyantonde wa ne walaje bagenze maso nokubera nga bamutimba. Yo, King Saha, anze sigaba mureshiti.